wa Mutusi. Sio mwa hata kabila mahali achaka bibi yake wa Mutusi Rwanda akakuya katuoea huku. Mbona yeye aliachaka juu ya kusema omwa hata kwenda ka image ka inji. Menyie bibi akatumbia peke ana accepte kama ni Mutusi anaevolue Burundi nani Burundi. Watoto wasende kwa masomo. Katumbia peke kuna bibi wa Mutusi. Sio mwa hata kabila mahali achaka bibi yake wa Mutusi Rwanda akakuya katuoea huku. Mon général Cheribe Inifar tunaona hapa kolonele wa Bakasindie tulishaungana pamoja tuko pamoja tuko kwenye drill hapo kwa kolonele Mundo mkumbatia tuko tayari sawa. Ndio wale wanavuka drill mnaona kibumba toujours tombe tunaenda piga kibumba wote watu wote wale wanaimba ile ni fare fare watoto wa fare tulikuwa tulipiga kilolirwe tulifungiwaka watu wakaza hatutatoka ekipe nyingine kwa mbele saa iko napiga na maake mbaya sana na hii ni fare tunaenda gomboa mpaka Bunagana hakuna retour hatuna retour petit masisi mliona gitu lifagia mpaka watu wote wakaitika fare. Hii fare tujuru a march. Bunagana tulipiga watu. Nkwaniza nategwe mukwanu gafe atugobira irano kujukiza nti subscribe azitewele bila kunyinga kade usoro kufuna notifications zi retweeta video zi mpya updates okuva muganga ile Democratic Republic of Congo ekibinja ekyabavubuka aba Wazalendo kya dachi bongedde okubanga Batabuka kati ekibinja kino kya Wazalendo balabise ko nga bali mu kitundu ekimu mu Democratic Republic of Congo era kigambibwa nti ekibinja kino kigenda masono kubanga kyenyigira mu bikolwa ebyenja ulo kakati abakulu bano abawazalendo bagenda masomo kubanga batataganya campaigns ezaba opposition abagenda masomo kubanga bavuganya President Felix Tshisekedi. President Felix Tshisekedi nga ye president wa gwanga lino ya Democratic Republic of Congo era nga kyaddaaki yazeemu ne yeesimbawo okuba president nga ayagala second term era nga ono yawangula kaluma w'2018 wabula yakomyewo ayagala kubanga afuga eggwanga lino ya Democratic Republic of Congo ekisanja ekirala kati omukulu ono kigambibwa nti akwatagana nnyo n'ekibinja kino ekya Wazalendo era kigambibwa nti bagenda maaso n'okubanga batataganya campaigns ezaba opposition abavuganya President Felix Tshisekedi kakati ekibinja kino ekya Wazalendo kigenda maaso n'okubanga kigemesa bali abalala okubanga banoonya obululu mu bannansi era beenyigira mu bikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu omuli okutta abantu okwokya abasirikale abamu n'ogenda maaso n'okubanga batyobola eddembe ly'obuntu nga basaanyawo ebintu by'abantu era twalabyeko ku kyalo ekimu ekibinja kino ekya Wazalendo kyagenze maaso n'okubanga kitemaatemente ez'abantu ne kigenda maaso n'okubanga ate kibba n'ebintu eby'abantu kakati ng'okulondagana ku kyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo ate ku ludda olulala olw'abayekera aba M23 kakati abayekera abaana ba M23 kigambibwa nti bawambye emmotoka bbiri ezabajasi aba FARDC era nga zino emmotoka ze bawambye kika kya jeep. Emmotoka zino zibadde zikozesebwa abajasi bano aba FARDC okubanga bagenda maaso n'okulumba enfo ezabayekera ba M23 n'ebitundu ebirala ebyenjawulo mu operation kakati kigambibwa nti kyaddaaki abayekera bano aba M23 bongedde okubanga bongerako ebintu ebirala ku bye baze bawamba. Bawambye emmotoka zino ebbiri era kigambibwa nti bawambye n'abajasi kumi kakati abajasi kumi bano aba FARDC kigambibwa nti baagenze maaso n'okwegatta ku bayekera bano aba M23. Bameja babadde bana, bakapiteni babadde babiri ate kwabaddeko ne lieutenant omu era ne ba bodyguards baabwe nga toto babadde abajasi kumi. Kakati kigambibwa nti abayekera bano aba M23 bagenda maaso n'okubanga abawamba emmundu ez'abajasi aba FARDC nga bwe tuzze tulaba mu videos ez'enjawulo abayekera bano aba M23 bongedde okubanga batabuka. Abayekera bano baagala okubanga bagenda maaso n'okuwamba ekibuga Goma wabula pulezidenti
Antoine Felix Tshisekedi Tshirimbo yabayo na abalabula nagamba nti singa bagezaako okuwamba ekibuga Goma bajja kulangirira olutalo ku ggwanga erya Rwanda era ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo ebintu si birungi olw'ensonga nti waliwo deployment ey'amaanyi baateekawo abwe abajaasi bangi era n'ennyonyonwanyi weziri kati Abayekera bana ba M23 bo bagamba nti President Felix Tshisekedi akirize okuteeseganya wakati waabwe era akirize nti Abayekera bano bye baagala President agende maso n'okubanga abikiriza abikole wabula President Felix Tshisekedi yagaana okubanga ateesa n'Abayekera bano era ye yagamba nti talikiriza lino olunaku n'olumu okuteesa n'Abayekera bano aba M23 kakati Abayekera bano balimiddeko bagamba nti emundu tejja kugonjoola ensonga zaabwe Abayekera bano bagamba nti President Felix Tshisekedi nga tanagonda tewali kigenda kubanga kikyuka bajja sigala nga bagenda maso n'okulwana n'okuwamba info ez'enjawulo kati Abayekera bano ba M23 n'amagye aga FARDC bagenda maso n'okubanga balwanagana era kigambibwa nti we byatuuse abajaasi bano aba FARDC kyaddaaki beegaanye Abayekera ba FDLR era tujjukira bulungi enaku emyezi egiyise mabega katono Abayekera bano aba FDLR bagenda maso n'okubanga beegatta ku bajaasi bano aba FARDC okulwanyisa Abayekera aba M23 era kino kyaleetawo obutakkaanya wakati w'amawanga gana abiri nga President Paul Kagame agenda maso n'okubanga avunaana President Felix Tshisekedi okubanga ateeka ssente mu Bayekera aba FDLR abeenyigira mu kitabantu mu ggwanga erya Rwanda mu 1994 ate President Felix Tshisekedi nga naye avunaana na President Paul Kagame okubanga awagira Abayekera ba M23 kakati onako olwaleero abajaasi bano aba FARDC bavuddeyo ne balangira ne bagamba nti kituufu kiri nti babadde bakolagana n'Abayekera bano aba FDLR wabula naye bagamba nti tebagenda kuddamu kolagana nabo era ne balabula buli mujaasi yena owa FARDC ne bamugamba nti anaasangibwa oba analabikako ngali n'abajaasi n'Abayekera bano aba FDLR ajja kuba ng'afuna ebibonerezo era bakirangire ne bagamba nti okuva n'olunaku olwaleero tebakyakwataganirako ddala n'Abayekera bano aba FDLR era baabeegaanye wabula kino tekinaba kuba nga kikakasibwa eggwanga lino erya Rwanda olw'ensonga nti bagamba nti President Felix Tshisekedi awo kakodyo kaleese okwebuzaabuza ku mu muzannyo gw'azannyo okulaba nga alumba eggwanga lino erya Rwanda. Stay tuned. I don't forget to subscribe. Surprised it's you.